Mwetegefu kola chi. Okutu sonywa buli kaseera. Tine wobo dugado hizo kama tinze. Koze bibibi tinyo. Sisani de. Na yate Yesu agamba nti ngolgo yolumyofu. Bina babyeru. Osobola okuddamu okutukuzibwa. N'ofuuka mutukuvu wani. Wa Katonda. Nengo ina kusoka kola chi. Kusonywa. Haba denera bibide chawa ndikuwa chino. Chini mubefeso emu musanvu. Mubefeso emu musanvu. Befeso. Chino. Befeso emu. Olu njira lukumi na musanvu. Olu njira lukumi musanvu. Eyatuweza okunuliwa kwaffe. Olw'omusaayi gwe. Okusonyiyibwa ebyonoono byaffe. Ng'obugagga obw'ekisa kye bwe buli. Haleluya. Eyatuweza okunuliwa kwaffe. Olw'omusaayi gwe. Okusonyiyibwa ebyonoono byaffe. Ng'obugagga obw'ekisa kye bwe buli. Haleluya. Yesu yafa ku musaalaba ku lw'ebibi byaffe. Yensonga lwaki fena tulichi, tuli wano. Ng'obugagga bw'ekisa kye bwe buli, Katonda yekka y'alina ekisa ekingi, era yatugabirako. Haleluya. Kyobola tumusaba bulijjo ekisa eky'okusonyiwa, ekisa eky'okwagala, ekisa eky'okugumiikiriza, kuba ye mugagga mu ki? Mu kisa. Alina kingi, kiri eyo, kijjudde, atutolerako ki? Butolezi. Buli w'omusaba mukama mpe ekisa nkole kino. Mukama manyi nti mwesi gwakola ki? Akituwa. Kati mu kulwana okusonyiwa, weggyewo gwenga gwe ozzeewo ekisa kyani? Kya Katonda. Omanye nti ku lulwo tosobola. Wabula ekisa kya Katonda ky'ekikola ki? Ky'ekisonyiwa. Nebaza mukama nti neeyongeddeko. Yadde tetunaba kutuuka gye tulaga. Naye mukama akyusiza obulamu bwa Victory Church. Haleluya. Giza okusonyiwa. Era nga nasabye mukama omulundi guno sigenda kuddamu kuyomba. Sigenda kuddamu kunyiiga. Newe kinaaba ki namaliridde. Okusonyiwa ebintu byonna Bayibuli yogera mu Isaaya nti abaana be baliyigirizibwayo n'emirembe gyabwe giriba mingi. Ti buli wofaayo n'okaabira Katonda n'omugamba anjigiriza okusonyiwa. Katonda asobola okuyigiriza okusonyiwa. Mbadde ndowooza ku makya nga nzija nti omuntu atasonyiwa edda nakolanga mu Galati. Waliyo ebidomola by'asidi abeera nkonko nga tebannamutabula muteeka mu mmotoka. Biba bizito ekidomola kiyinza okuba 20 liters naye Katonda bw'atakuwa maanyi kiyinza okulema okusitula waawe. Naye nalabanga oyo asidi oyo bw'abeera mu kidomola nga mugenda omutambula ng'akyali nkonko. Bw'okijjayo eri okukireeta okitabula n'ojja ng'okisunda bw'oti. N'omala ojjako ekisaanikira kino kisobola okubukamu asidi n'aggwamu n'otosigaza liiso n'eri. Kati bw'oba okijja eri nga mugenda okitabula okireeta n'obwegendereza n'okiteeka wansi n'obwegendereza n'olyoka ojjako ekisaanikira kino ng'era n'obwegendereza naye bw'oba okisunkuuze asobola okubuuka n'abo tolaawo waggulu. Naye kati ng'oggyako mpolampola ekisaanikira gw'oli ebbali n'ozzaako ekikundi kino ekibaddemu ne kigenda nga kitampola n'afuwa n'aggwamu. Timbadde nkirowooza ku makya nti omuntu atasonyiwa alinga ekidomola ekyo atereka. Olina leero n'ayogera ate omuntu atereka atasonyiwa. Omuntu oli ne bw'aba ayogera bibye oga nti akoona gwe. Omuntu atasonyiwa ne bw'anaaba ayina ebizibu n'akuyitako n'agira bw'ati oga nti angeya. Kaakati omuntu atasonyiwa
Ateba tubanga tetuso ni wabani hapena yekwe tubanga bando kwa wakoze bimeka eva silika boyinzo kuroza tuoli perfect na yanga na woli wawokolaji boru mia neva silikuwa wa neva kusonyiwa nti omuntu wana akaso ni wangabi ya chino mwala chiri wechima loo kwe sunda neche sunda otandika okuwa nguromulio elache okuola borumu omuta soni wa mui uomusai omuta soni wa mui mungu uomusai echifa munu okuroga nesale mbiye sezo na ziva mbuta soniwa okukoli mako na kufa mbuta soniwa atemu mbuta soniwa somolo kuwe muka otia kuliruata soniwa jaku yomba no mtu agenti eti omwana ono sala wijone kwe mwana wati kwa kwa nana mwana wawe muka abantu wakutekera no jayo nebitasanye wato kolaji soniwa ti omutu wala soniwa chizibu nyoku muma nyajari kumanga kwa jakulete chigambo chimuka sukile na yosu gara wongari inga atamitigende wabotega tuja mumanya na yono mumanya na jewino ato mtu atasonyiwa tasingwa musango yebu nikisela ya bako la chini kundi yanko se wati kundi yanzi se wati kundi yanzi se wati walo mwana mkome yanko vile simu na ngati mami mkabili lena kuzinura chini kutu yanko sonyiwa ne nkabira mukama ampe ekirabe ky'okusonyiwa oba mukama ndikubiza okusonyiwa nti buli lwajjukira kye bamukola n'ojjayo eri mu kidomola munda n'okasuka buli lwajjukira luli lwe yakulinnya akagere na luli yandinnya akagere era bwe twali mu kanisa namulaba nga antunuulira ate obutasonyiwa tujja nabo wano mu kanisa ono nabanga mutudde wano na wano waliwo abatasonyiwa nga mutudde wano we muli wano naye nga wagaana okusonyiwa muno era okuggulidde wadde boogedde naye okuggulidde sijja kusonya nawe era eggulu omala budde mukama yeebazi tukabire katonda atuyigirize okusonyiwa ekigenda okutukubya kiri kimu eri mu kitabo ky'okubigulirwa byonna ne tubitegera ne tetuteerenya ate ne tutakabira katonda mbuga nti njigirize okusonyiwa waliyo ebitasonyiwa mukama yeebazi nakugambako olumu omuntu yankubira essimu n'anvuma yanvuma nno nasijjako essimu naddamu n'agikuba n'anvuma nga nanvuma noza kande teyenkana na myaka gino nanzize mulera okuva nanga nti kyenava nzijja mu maaso gwe yalina ebizibu bingi beyajja mu maaso gwe n'ambuulirako ne mukaabirako olw'ebizibu bye yalina nempuliranga kinkuteko nangamba wali ondoga.